Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwasibye mutya? Muli mutya bannaffe? How are you this afternoon, this evening, this morning? Good morning to everyone. Wherever you're watching us from, welcome to Nurdin Tege channel. Muli mutya? Muzugamba ki? Ne bulungi ati. ZUBEEDA byantalo nga beetwala ne ZAHARA. Leo tugenda kwogera ku bintu bibiri. Lydia Jasmine Karo Nantongo, KENZO tubuuza ani ali olubuto. Naye bagamba Kalumbu yali olubuto. Naye nga tetunagenda eyo. Asookere ku ZUBEEDA. ZAHARA yabadde ku TV. N'avuma bubi nnyo ZUBEEDA. Kino ekintu kye bateeka ku mutwe bakiyita saaniiko. Omanyi kyendowooza olumu abantu boogera ebintu nga tebali guided. Wali bw'aba ayambala nnyo obukaaya gwe nojja n'obiyita ebisaaniiko, oyinza okuba ogamba ye naye bano abalala ababwambala ogenda bagamba ki? Ate ng'ennamba nnene abambala obukaaya gw'olowooza nti buli muntu alina kwambala wiigi, wiivu, simanyi bika bya nviiri naye bitambulira ebigambo wiivu, human wig. Byonna biba biwiivu bwe bityo kwega biba kwambala nviiri zitali zizo ekitalina musango kuba za bbeeyi, ezimu za bbeeyi ezimu za layisi, but byonna babikola kwongera ku beauty ya muntu nabutalabika bubi. Kati bw'oyagala okulumba omuntu omulumba emimwa gye, amaaso ge bibiryokke, naye bw'olumba omuntu ku byakozesa nga waliwo abalala ababikozesa, ndabamu obuzibu awo. Obanga akoze ataaka, tusooka okola ataaka kubambala obukaaya. Ekyokubiri n'okola okulumba, tulina bwe tumanyi abambala ennyo obukaaya wano. Eba ddiini nnamba bw'obusiraamu, okitegedde? Eba ddiini nnamba bwe babusiraamu. Mu kyo n'omaliriza nga b'olumbye babuuza ajo waleeta abakozi ateekidde tukola yeeteka alina okuyita omuntu waffe. omuvubuka ono asukka effujjo. Kintu kyaffe kya mu nnyumba, kintu kyaffe kya mu nnyumba. Naye kati engeri gyali ku federation yabakubuuza Federation abimanya bino nga buli kimu akimanyi. Musajja wooli, musajja wooli anadda togenda mukuba, ogenda buuza. Singa muwoleza wabyoge mazima. Kati ZUBEEDA ne bamitano ZAHARA TOTO ensonga ndaba si ntuufu okwerumbagana. Bonna baana bawala balina kaliya zibagira. Ate ekirala omwa akolera bibye biri eno bw'ate oli ku mainstream alina amateeka agamufuga. Nze ndowooza olumu obusungu tulina obukkakkanya. Bw'oba toyagala Nurdin tokozesa nnyo platform gy'olina kunzikakkanya, kyenyinza okugamba. However, obeera like oba singa muzaata waali era abantu abamu bawona muzaata yafa, yandirumbye ZAHARA TOTO kuba yalaba oba olumbye busiraamu bambala obukaaya baba beesibye ebisaaniiko ku mutwe nga temunatandika ne Musafi live. Presenter ayina kukomawa. Ati bye nkugambye nti olina okumanya njogera ki ku mpewo. Naye waliwo zino show ze tukola, abantu bakola interview ojja buzi nti oli talented ng'otandika. Edda abantu abatali talented, abatali qualified kukola mu media baali basoma mawulire gokka, abakuwa mpapula oba leaks oba script kuba byosoma bisoma ekisooka bibana biwandiike nga bafa face ye erabika etya, ddoboozi ddungi, nomaliza ng'ogenda training nampola. Kati ekizibu kyajja TV yafuukanga kuyiiba, tetukola interview. Nye gyetali mukola nojja kwongera ku ddoboozi gyogere. Olina sita yogera ng'olina otatemu ku maanyi. Amaliriza n'atasobola ayimbye kuba teryamugoba. Tutuuse ku level mukulu Nurdin omumanyi oli muwala we ojja kujja okole. Simanyi oba naye bwakola naye abasinga kitambula bwe kityo.
oli mwana wani omanyi ki wavaawa watoba bwe tutyo no longer professional tufuna figures kyekizibu ekijja ekyo so nze ndowooza Zahara, Toto ne Zubeeda. Zahara abamuli okumpi bandimugize ne bakwatagana ne Zubeeda ne bateetwala nnyo kuba gye binaggwera waliwo amateeka gwe gavunaana nnyo waliwo gwe gatavunaana nnyo bw'ona otunulamu who started this era gwe oli gw'ovuganya naye ani amuregulatinga bwaba tewali ndowooza tukwatagane kyenyinza okugamba nti aye naffe wetuba tuli ku mpewo tukozese nnyo tubeeko n'ebintu kino kanti mugagga kyakuba zena amuleko oyo mugjeeko akirebe nti omugjeeko kubajja kuddamu akubira abantu beggwanga eryo tebakowa ensonga ogitegedde eyo tuvuddeyo musafi atandikira federation bambuuza asina federation abantu bakitekanyo federation naye ze sibikiriza nsonga eri ki kazinga bakwagala nosoma message eziri wano kati ono kanzo nagenda awo asindikidde ono ngakutaddeyo naye si gwe mulamu omutuufu wetuliko olunaku olwayo mbasanze wasooka obumenye wali tuvudde otwadde Zahara, Toto, Zubeeda byantalo tuvaayo naye nga ku mulamwa baŋŋamba njogereko ku olutalo lwa Lydia Jasmine, Nantongo, Banina, Rema Namakula, KENZO, Musuuza. Bwe babadde bambuuza obimanyiiko ebyo? Sibimanyi nnyo, mbiwulira buwulizi nga Mmozi oyagala owagala. Naye bye bigenda mu maaso bagamba nti olutalo lwabadda era ze zimu ku nsonga ezandiyinzika okubanga zizambirako Rema Namakula okuva omukulu si yakakati oba befiga yegasseemu kati kati eyinza okuba yakajja naye zentalo Jasmine, Rema Namakula zaekako ko era eyinza okuba ezimu ku nsonga ate yakola ki yave wa KENZO simanyi federation ekiyingiramu etya naye bali kuyingiza nnyo federation ziri figures KENZO figure, Jasmine figure, Rema Namakula figure, ab'omukwano even before the association or sorry the federation naye kati bakisindikanye eri okuba kati figure esatu kati wetwogerera Nantongo, KENZO, Banina, Jasmine bonna mwe bali mu federation kati kyonna bakigenda bakizaawa bw'okiraba otya kati ekituufu kiri ki ekyemabega okyogerako kikyogera nti bagamba nti ki edda mu sizoni ya Rema kikyagamba nti Jasmine ono ezimu ku nsonga ezaaviirako Rema nti Jasmine yakola ki bwe bali beeyagala n'omukulu edda mbo bw'ebitabo bibiri okwagala okutali kukyamu oli musajja musiraamu esirabawo obusiraamu tebwagala olutya nti okwagala butongoza bino ebirala biri outside kutongoza oba omusajja mulala okutongoza omuntu omulumba bulumbi nti wuuyo omusanze ku kkubo n'omwijjawo entya nimukola ki muyita mu kye bayita dating n'okwogerezaganya so kati nsuubira Rema Namakula maybe she found out that KENZO and Jasmine bali mu kyogerezeganya makinga Jasmine okukola ki kudda mu okufuuka official awo ebyakyama okyagenda maaso kati bwe bakyankalana what happened bakitegeeza bwe bayagala mu full official liyamubira bakitema full official bwogambye tuliko busiraamu oli musajja musiraamu ali mu kkubo era embanga ki obusiraamu abukkiriza wetegereza omuntu emyaka 10 mu busiraamu kisoboka it's about your ntegeeragana yammwe anti kyendoza kyanjawulo waliwo obusiraamu kyekugamba naawe kyogamba ekyogambwe busiraamu bakukyogamba nze kyeŋŋamba nga nze lwakuba bintu babinyize nnyo ku federation kyenyinza okusuubira nti kiyinza okugikuba ate kiyinza okugikuba bali bayindi fiidi eri federation naye babeera nnyo ku federation tebabeera nnyo kati abantu balo ekyogerwa ekyo nti because bizinesi zaabwe bina bigenda mu maaso federation yabagatta nnyo ekirala kirowoozebwa
Jasmine yali mukwano gwa Carol Nantongo before Federation. Era Jasmine nze ndowooza yastylinga Carol Nantongo omujja mu bino ebisikaati n'ebipalepale byababandi nyimba ze zikuba ezo naye yali akuba engoye ati gwali tomanyize enkuba yali akuba naye zino esikaati zaffe eza bandi nezino engoye zaffe ez'omukwanake ate ezo ndala nnyo zisusseemu naye manya zino abaana baffe zebagulawo mukajja mukwanake ezengoye ezibeera ku zidami z'omu mukwanake. Obuzibu buli kuvaawa lwaki efuuse okwagala kibi? Okwagala kikyoyita okwagala nti kibi olaba kiri okkeggwe nemmoze okuba nga mwagala omuwala omunange nga tulina omuwala wano nga ffena tumwagala moze neyekubire nono anti kati wulira bakuba kati abantu bakimistakinga bubi. Omusajja okwagala abakazi abangi yandiisibwa obutaba mawulire naye omukazi okwagalwa abasajja abangi emawulire. So Eddie waba kyesiinaako bujulizi naye waba alina entegeeragana ne Carol n'aba n'entegeeragana ne Jasmine n'aba n'entegeeragana n'omuntu omulala majja okulonda gwanaakola ki gwanaabayita bwemumanyi so bano bagume abakebereko ng'omusawo sina bujulizi nti akebe anti ngamba singa nga bwogaye bwaba tetugaabulina musajja era mu kusiima omuntu kyetuyita obufumbo selecting contract tebapapa n'abantu nga bangi enzikirizaganya yange beatunuulire empisa z'oli compare eza Jasmine bwe tuba twogera nti ne ku mulembe gwa Nuwa ogwa Eddie Kenzo ne Rema baaliwo kaakati ne mukuno ogwa kumyo bakyetegeeza tazimanyanga okitegeera kyegamba. However nga tuzzemu okuba eno neeri njagala kunnyonnyola abantu bano nga bagamba nti abasajja babavaako baabata bakola be baagala. Kati nyongera okukakasa abawala abalaba cyane n'abakazi mwongere okuta abasajja. Omusajja asobola okwana omusajja awasiza ku myaka 4 ng'ali mu liigi z'abakenze ebyo mulayimulayiti ngambye omusajja awasiza ku myaka 4 sigambe nti Kenzo 1 muyimbi superstar asobola okuba n'abakazi nga 10 nga tannasala wani gwanaawasa ogambye 10 tutunulidde basatu anti siri ku Kenzo nkuwa nti omusajja ekikabu ekyo nga tonnanenya Kenzo abo abasajja baba n'abakazi abasukka mu 10 musajja omu kati nga bamu yabata ajja nabo mu season feze negwako newabaawo n'abaayo ne 15 ababiri ne basigala 13 ne bagwa ne basigala kunyumyako naye naliko ne Kenzo naliko ne Nurudini naliko ne Musafi n'ayiwawo ekibinja ekirala kyebijja lumu naye amanya alina emakindi matuga wali akawala akalungi emakere wali akawala akalungi wabulayo obwana bwa mobs walayo bwegundi kati nga wali awo ekyezo omusajja bamuleke bamulwanyako dda era ku baata mwagala amuleke si bwaba abaagala era bwaba abaagala nze Kenzo simulebako musango nkugambye esooka abo nkugambye 10 kati olubwama yagamba omusajja nina ekibuuzo Lwemabeeta ali wamuza lwaki afuuse ensonga Rema bamuteekamu nga keesi study bamuyita Salomanya bamunyumyako nti tutunuulire kino oba ekyaliwo n'abamu bali reflecting nga bafuna information enfunti yandiisika okubanga naye akyali mulayi taliyo bamuleeta lwa nsonga nti taliimu nkwate bulungi bamuleeta lwakuba nti balaga nti ezimu ku nsonga nti Jasmine yo neyeetunze nnyo kwani Eddie Kenzo ate nakyo kyendowooza nti si kituufu Kenzo omuwala gwatayagala amuta okwata namuta ati kyentegeeza so tamwesinzeeko ali naye kuba naye amukola ki amwagala that is if beeyagala bwekibanga bwekiri bwe baba tebeeyagala
kansigale kuba no tukitwale nti beeyagala kubeera luno olutalo lwandivuddeyo luti ne Jasmine ne Kalo Nantongo Jasmine Kalo Nantongo alabo betwogeddeko totunayogera ku bawala b'emakindye Salama Munyonyo Gaba Muyenga Mbarara gye bali ogutali musango nze nkugambye omusajja ali muleveeyo aba n'abawala 10 nange nina bangi nze nyina gwe nalaba nanyumizaako nti nkubuulire twali mu kigulu bwe kiti wajja ebiwala bino ebyakabi ebyekkamu omukulu n'akitumya nga muyimbi nayogera atya tuyinza otegeera geno ndeetera oyo anti kati yoyo geno ndeetera oyo n'agendayo ne bamugamba omukulu amuyinga omukulu ki wamaanyi mu ggwanga gwe baatuma n'amugamba omukulu nga yali yammala ayagala kunziramu omuyimbi ate ayagala kunziramu mugambe mumukubireko bwe tuva wano ne baddiza omuyimbi n'agamba kyagamba twalabaganako kyagamba oyo omuwala oyo nti twalabaganako n'amugamba nti ye najja nawa kozi gwani nti nze Brenda obasanga wali eri Brenda twajjukira nga tuli ku ekololo bwati ne bwati twavaayo tugenda bwe buti ojirayo musajja ko wali onzise yeggwe kati obadde onsaba namba yange kati omukugereza nkubuulira embeera ali ku leve ekwana n'abantu n'abeerabira ne yeebaka naye n'amuddamu n'amala n'amwerabira otegedde bw'amala okumwerabira ye n'agamba nti kati oyo omuntu aba n'abantu omutwalo mulamba nze wensaasirira abasajja abo ani tuli naye mugjeeko ategere nti omugjeekwasooli sifa abali awo tetulina nnyo amannya naye nze ngenda okugula essimu eno oli mu bakazi nga bameka basobola bakubalira mangu nobategeera newomba sente bakubalire weetaagamu newomba wiiki kati nze nevo kwendi oba olina okujjukira abo yula twali egundi abakazi batani mubaagala ku myaka ng'emeka mu kirasi kikale eteeka kuba siniya teriiwe tabantu siniya tu oba ati gwe egganga lyammwe likeera nnyo baagala nnyo balaavu abasoga oli musoga ngaabagenyi olina bangi musa nono muntu ono mwana mumanyi so naye edi etefuuka nsonga kati ensonga gyembadde nkuwa musuuza ediriisa ayina eddembe okwagala omuwala bw'ayagala era omuwala awulira nga tayagala amuleke otegedde ekyo kimu gwawulira ng'ofunye ebbulwa kite muleke soogera mu mbeera nti ndi mukwonoona bantu naye njogera reality saagala kubeera paati ndi ku reality nti abasajja wano baagala abakazi omusajja asobola okuva ewaka ng'afunye omuwala omupya nga mulungi nnyo n'amuteeka mu mutto guno ogw'omu maaso ne batambula bayingira endongo naga ono singa bannamuleke sente n'agenda n'amugamba tugenda kukola tuti tugenda kukola tuti kyensibanyamba abantu kabali tugenda munyegenyege baba wangamba tukole ki mugende mwenna nengamba sitwala musenyu mu nnyanja ngenda mu nnyanja waliyo omusenyu ate mutwale twale ku kigonde nga wayodde eyo olumu saayodde naye era wayodde ekirumu babadde batabbo babadde abakazi bangi nga gyenkomesa ne research agamba nti abakazi basinza abasajja obungi anti bwekirina okuba gambe nti omusajja nga musuuza nga musaatu kati olaba wasobodde okufuna abasatu mu nnaku ebbiri kati imagine ono omuyimbi nga nsobola n'olitawa nowe nga tewali ategedde ategera n'abeera kuli omu babiri basatu kenzo atambula okuva eri wansi kati ekyo ekirala nze nzirayo mumaliriza nti oba ogamba nti kenzo mukyama gwe muleke mute n'ekintu ekirala kenzo waali oba njogeza mbuto naye nze ndowooza nga eŋŋamba nti kenzo waali si mufumbo
ago mazima talina lemerwako talina musango gwakoze ekyo gwakoze tegamande omusajja omufumo mujje kati tegamande omusajja omufumo naliko omukazi wakane yeeswaza mpaka bwati talina mukazi yabino tamulina waliwo naye byonna nga bigenda mu maaso naye Kenzo bw'aba waali akyusemu mu muzannyo gwe omala omuzannyo tegulina kuliikinga yadde engugane nti abasajja abaana abakazi 10,000 ate abakyala bano batambuza amawulire oluusi omanyi nti abayimbi bali ku levo balinga abazannyi ba mupiira ba Uganda abazannyi b'omupiira b'e Uganda beegatta abeera ekasuku yagamba kati federation nze sigendangayo naye kyemmanyi eri awo eringa bwemuba ku pate kati baba ku pate baba mu pate kati ate omanyi ebiva mu kunyumirwa ate tebeeri wala bakalabayo nze ntera obeera ku federation eyo naye image si yabayimbi ku bayimbi bwizo wajja ajja n'omukyala we rumu baba wazaabwerera n'ayambuka rumu weziri zabayimbi kusula ku alo okitegeera obalaba bwizo n'omukazi tebasika eri awo mutumbe tebasika kifaananyi nti si muyimbi oba ki Kenzo akwana musajja akwana tebijja kugamba nti si mulamu wafunayo omuntu we wali waka n'abeera naye nefuuka emboozi nogamba gwayogera teweegatta naye n'abawala abamu beyiwa besi banno ku basajja nakuba ne edi sometimes ne edi yeetoloola abakyala nga bana abalungi nga otaba na mutima newobana mukazi ndozobera wano obanga mpisi ateeka omu gesa oteeka ono gamba nti mubi kati nze siyinza mujakinga nti lepo kwali naye tonaagamba bano bantu ba mukwano naye akimanyi lwaki aba bayitamu bo bamanya nti ba mukwano waki omuteyegoba sentiment gyebasoose okwogera nti tabeesibyeko tabeetunze bamuleke bamute atayagala kalo Nantongo omanya nti oli mukwano gwa Jasmine noteeka figa 2 kati ku mmeeza nti ku Edi ne Jasmine nze kalo ani gwe neetaaga kati waba nti Jasmine gwe neetaaga kati Kenzo mute wolaba nti kati gwe Edi gwe weetaaga kati Jasmine bino birimu love anti kati Jasmine zazze kati nze kalo nyina feelings z'omukulu Jasmine agamba omukulu wange nabeera naye ebbanga ate nze nakuleeta nakulese mu kintu kino nakuleeta wali mu bintu byo nga mugera ngero kati nkuleesa ate Jasmine amute ani atajjeza kalo Nantongo ate Jasmine asigaze omusajja anti gwe wanaabaleta mwagala ati naye omusajja antayagala nga byali just byakunyumirwamu federation kucelebrating nga kintu kyaffe kya federation twekulisa kufuna kibiina ate gwe nofuna love bandize ng'enjozannyamu ddatu balina amanya g'okukuba Jasmine nze sirina siraba nsonga eyaggaza kalo Nantongo Edi nze mu kutunula okwange ndaba tebigatta lwaki kale alimu lubandi bandi anti gomanye okubanga mukulu mu kwakati ate kale okubonna abali awo ye muto ddala sure munene bino bintu byakulya mmereze makindi ng'omugoyo juzaawo nyongeraku support mpa amazzi kati ebyo bintu byokugenda naye nga mubyoluto kalo mumanyi yasinga obuto ku bantu abo nnyo Jasmine no nga cwa alimu omwaka bweba mu motoka biri nga bwogamba mulimu omwaka kati Jasmine ku kalo ate muto nno nnyo tukole tutya bo banoonye tulina figa 3 kati ku table wetwogerera tulina Edi alina okutereeza ekintu kino alina kuba ani katabula mukulu mwennyini Edi Kenzo in case bwe biba bituufu Edi Kenzo kyaba akola yongera okugulewo side wali wonna bakulabe bulungi Edi Kenzo kyalina okukola nga bwe kateni madam Edi Kenzo kyalina okukola nga bwe nkugambye ogwo omugijja aguggalewo bombi abaleke Jasmine ayingirizewo abawala abapya kalo Nantongo baaliwo nnyo beebale nnyo kufuna abawala abapya namuntu aba nekyasiima senga yaliwo yandikyadde bw'aba yagala olaba tetwakyala walwema twakyala awali tonnamumanya twakyala twakola gundi mundo twakyala twagala kukyala kuli okumu twakyala okujja kwe yayita okunene kwe yali asobola ebiseera ebyo wali omanya ayagala kunene kwegwo
bombi baali baana b'abanaku nga basobole Katonda ne bamala n'abagemulira nga bebagamba agamba nti kaana kambata ketakula natuwa kulemba oli kati bamukaya tekimufuula sita okitege Nantongo Jasmine begobe bato omusajja bamuleke ate nkubuulira nebyo teri byakusa Kenzo tasobola kuwasa kwabo bawala tekuli la okufuna ebyoke ate wali okwagaana kulikali andeiti tekuli test ye ng'ovudde test sigirinaako eyinza okuba kweringa naye test zamubula naye nze kyeŋŋamba bwana ng'oli guided weetaaga omanyi bino ebintu byabasita weetaaga omuwala amalayo bonna bamalayo Jasmine tekuli tomujjaayo omupya gy'oli ffe tumumanyi mulungi naye ŋŋamba ono omuwala Jasmine no sitani nange mukkiriza bwange buli bwe buti alina n'oluyimba olupya olwakali ebyo birala ate abaana babe kozi wamwe yiduti somako ojja kubonera kati Kenzo yakimanyi bino bikola amanyi nti abawala be basuulawo ononda zange sikogedde kinyaki naye kati nze kyembadde nkugamba nti abawala abo balungi Jasmine kyemwagalako kati kankuba enjawulo gye balina Jasmine kyemwagalanga Jasmine ne Nantongo omuwala omu ku bannayuganda abali mu bayimbi asinga okubeera styled oba otegeeza ki being styled ayambala ebintu ebinyuma yeekolako ebirungi omulabanga yagaana n'okwata mu kizibu aliko nakyo amanyi obulungi bwe Karo Nantongo mwagalako nti ya elevating okuva mu mbeera eno ey'okuyimba ku nnyimbe n'alinnya kiraasi kati tumudiscussingako nga n'olutalo oluli ku Twitter na Instagram sola nemukubyemu oluyimba kokirabe muntu gwe maama walala siwali ali ku level ya uptown okitege so mwagala ki ate ebintu omulala naye style yagikola ki but remember style agijja kwani Jasmine kati nembagalirawo naye nga Kenzo yandifunyeyo akawala nga kamyufu biri ebyaddala kayina enviiri zaako nga kayitawo abantu ne bagaana ebannange kamukwateko neekwateko bano bombi balungi naye tebajja nyumira nnyo mu kidaala nga wakuwasa nkyentegeeza mu maaso biwanizo oba kati ekiwasiza Kenzo abaana alina abantu bano abalala banne tebawasa abakulu bomanyi tebaaliko bize ngambe bwali batuusizakyobala bamugaa nti bano si babe era nabo balina eddembe obutamwagala bweba bawulire tebaagala Kenzo bamuleke Kenzo bwogamba nti mwenzi gwefuna omusajja atali mwenzi genda obonomeneko n'omusajja ewaka abasajja benzi nkugambye omusajja omutuufu abasajja ab'amaanyi abo alinamu ku ssente alinamu kulinnya ayinza okwagala abakazi omutwalo n'agusuula wali nze nyinayo omuyimbi gwe mmanyi nga bw'aba ageze mu concert ezo upcomes ayinza okufuna bamufunira abawala bana buli rumu 3 zibabuukawo ne bamusuuliramu omuwala kiro kimu ava ku stage ng'ataawa naye byonna bigenda mu maaso wano bwe kiba kigulu kinene mu kiriko abayimbi abawera mu mmotoka era ababbizi bamukonkona bukonkonyi nti ffe tuddayo kale beerawo kanzije bwe kanzije nzije n'agenda edda edi yayagadde bamanyikiddwa afune abawala abalungi abatali nnyo kumuteeka buzibu ekiringo kyokubiri bwe muba mu federation tolaga nnyo nsonga zo muntu mugambe tebalaga nnyo nnaku nkiro babafunira lodge
oba oyagala Karo Nantongo mugambe tusisinkane mu tugende Entinda atugendeko Ekitende tugende Kaluka twagala mulinya ate kati bw'oba tuyagala kusamba ebyo bireeta owaige mapoint naye nga bino ebyoba omukazi mmaliriza omukazi agenda okunoba nti omusajja we yayenze ng'ebintu ebirala byonna abikola oli musimu asi musiru kyoliko si kituufu omukazi agenda okunobebwa bbaawo kawulirize nti bbaawo wamulidde ayenda ng'abaana abadde abawerera school fees akanyama mulya ate ayinza okuba yazimba ennyumba akulabirira ate jjukira kati abakazi obawasa ne famire yaabwe omwana abadde bwati dadaaisange bamugomye nanga abamu si buli musajja eyitefuka point lowooza nnyo bw'onyonyola musajja waabwe ku bwenzi ojja kufuutuka ku musajja w'obwenzi otuuke ku musajja omulala omwenzi nga n'emmere waakugobakugobya ogigula so kirowoozeko sikigamba nti kirungi naye tuule wakowekoleki omubeere tofuna abakazi banno era abakazi bano baagala nnyo okulembesa bakazi bannaabo baawo omanyi nti abeera nnyo ne gundi n'akukubira essimu n'akuweereza ebifaananyi gwe weebuuza afaaki oyo ali bize kyenkana ki naye omubuuza baawo yali bw'ofuna omukazi akugamba omubuuza oli vagini kinene abikugamba tali vagini oluusi si mufumbo ye yebaka n'abasajja ab'enjawulo tewali gye zigenda kulaga ku bonna kuliko aliligo legal married ku bonna kyangu nnyo bano tuboogerako ne bw'aba ayina amateeka g'ensi gakkiriza abantu okwekyama bw'oba tonjagala ndeka. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mozo ina kyogamba? Kale